Hello, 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 hello. Hello, friends, family, brothers and sisters, everyone, of course, everyone. But I think some information needs to be, when choosing a language to use, it depends on the information you want to pass on. I've begun with English, but I think I'm going to conclude or pass on this information using my local language, but it's better. Yes. Thanks. Yes. Nsonga nyina okwogerako ekwata ku kifo kyeyo bannange abooluganda n'ab'emikwano mbaagala nyera mbatumidde wakaye ofcourse ndi munnayuganda mukimanyi sikikweka era sisakikweka ayagala kuli kyakola ndi munnayuganda era sikikweka nteteka okwogera ku bane abantu abagenda mu nsi ez'enjawulo okukola bamba kitakuba kyeyikola bannange temukukuta bannaye ebyokujja nga gavumenti yaffe tekimanyi bannaye si kirungi ebyokujja ebyo nga katimira na passports nga mukukuta bukukusi gavumenti tekimanyi nga muyitira singa muyitira mu nsi ndala abekenya bayitira waffe awaffe bayitira eri abanyanda bayitira waffe awaffe ne bayitira eri mu kibala kyangu okukuta ebyo kimewebwako engeri gy'ogenda babikola batya simanyi munnaye ne bannaye si birungi kuba ensi waliwo gyogenda waneyo abantu nga si balungi kasaa kimanya nti wajja ne gavumenti tekimanyi nti wafuluma abamu engeri gyakuyisaamu si nungi n'akamu bannaayi tubirabye bingi tuze tulaze vidiyo akeimu kale vidiyo abamu bayinza obifekinga naye nga bangi betwogerako nabo bannaye ng'embeera kale si nungi naddala ate era bubuuza abamu boogera amazima nti yakukuta kukusa era mu betusanga ndinaze ngende mu security ala mbe tusanga nimbaka ngeje muyambamu kati nga olwo mwala waso weeks na bin sabiti nga sisatu mabega na musanga bali bagala mtu ala ate nga siwe assignment nga ne asanga sikas basically kano nimugana ne down bwana mula bang nsi jama mtu gabi no sembelawo ne mbuza cha chigena maso laba yanda bana nala mtu gabi mali munna hiwao ne mubuza na ngamba bagala kuntu ale ndatena ne mkamba ani nda tugende kukugende ku polisi kuba okusinga tebabimanyi bano bagabikola nga temukimanyi era mpaka wetwafuna ab'obuyinza kwatako nebikola bulungi nebagondera ensonga zaabwe bakolabalina omutwala abantu babayagala okukola balina okukolera so kibadde ntegebadde ekyo nti bannaye abantu babatulugunya naddala nga bwajja byakukuta bana ekizibu nyo okutulugunya eno naddala kati nzenimusekirite saazi mukuba bangi betusanga bangi twesanga abantu abajja nga bigenuine nga byavunanyizibwa babimanyi mayita muzi kampuni zimanyikiddwa nagira mu Middle East consultants njogera kubanga njimanyira bannange bangi benjira gide berese tewali buzibu bannaye tewali buzibu mutulaba tewali buzibu fesi mutubeerako tonda nabwaka weyagala ade saa meka buli lunaku ofudde kulimusooka ogenda nabo kati saa nosookakwebaka n'obusindika kirala naye balina amasimu teina kuba simu teina kujja n'abawaka ne bobeera mu mbeera yona yona teina muntu amanya tebafuluma na mubigeeti ogenaokukulira nti bane nga ab'emirirwano olusi bababuulira olusi ngaakola mu gavuita onagenda nakwira nagamba naye mulimu omuntu ali omu akolera omu ate twasigira mu ntumugavu naye munetumuyo kasera baalaja nobitegeera webityo bane temukukuta bana sigale wakakola sente zo banaye sente onakuweza vangata gwa sente banaye nedda okugera ate nobonawoyo n'ofiirayo sigale wakukola esente z'entono kasobanga ekikulu nti osinza mukamawo oyina mukama katonda kyekisinga obukulu katonda okuba ofunye nkana kusoosa okubeerawo namakago n'abaanabo nomukyala katonda obeera nako sente nyingi munaye sesinga oyo jazaagala nezikola webakulimbalimba aba bakukusa agamba ogenda kukola akadde simakakadde kamu kitundu bubiri busatu buna otuuka wano nga tuweza na mitwalo asatu nane temukikola bannaye temukikola temukikola mbega ye tokukuta kabezigamba kontrakiti okisayiningira waka bakwako kopi osayiningira waka ngaomanyi ne gyolaga sente zogenda okufuna ate bana mugende minisitry of labour buli bintu babitimba balaga kampuni ezitwala abaana bazitimba naye mwemwagala kutoka mu sente entono oba tuyina sente zibireke
obutono bwolina okukozesa ebirala olusinga bonagala eri obutono tono osimalira 5 tukutwale nokukutuseeyo sajja kusakimanya nti wajja ngenda nensi tekimanyi jjuga nti ensi eba tekimanyi ntiwafuluma ensi yo teza kuwondera ekuwondera etandikira wa Interpol jajibuuza international police jajibuuza ki ekiraga nti yafuluma kitulage yagenda mu nsi ki ngekanula maaso okimanyi kunzinga ensi zemukudemuza tesabayamba tebate ina wetandikira tebate ina wetandikira mbagala nnyo bagala ekira kyenjo mbagamba nja bagamba nja kuba nkiyisaawo ne banne ebyebyo tubireke ebyokukuta bannaabe ate sigale waka mbagala nnyo mbagalira ddala Kundo Amon Gagamel Junior.